Nvumirira ne sekuvumirira byonna ebyali mu Parliament. Bwe tuba twakutuma ngo mulimu ogwakutuma gwa kusengeka nsonga, kulambika nsonga, owereddwa platform. When did you debate? Banange mulekerawo okuruudisa banna-Uganda. Tutambulire wamu. Watumibwa kuweereza, watumibwa kusengeka nsonga, mutuwuddisa. Bakukiriza oyingidde Parliament otese. Banna-Uganda mbalayirira nga mbabuulira. Bano abantu mbalaba batuzanya gwa ddiikuula kati. Oli afuluma n'akabange amuzi n'ateekayo omusango mu kkooti n'amuwa miliyoni 6. Kakati wali ono w'ennaasa na Paulo Nsubuga. Watufuukira ekizibu. Gwe wolawola otambulira mu bulamu bwa kulimba abantu. Mboli mubaka wa Parliament. Bolimba abantu olwokuba oli mu by'omupiira. What substance do you have? Paulo Nsubuga yakwata ayina ebintu bingi. He has done so much and this is on record. Anaakoma wuyo. Ebyobugagga. Akola ebintu bingi ebyebikolobero. Paulo Nsubuga yagenda oba n'asinga ennyumba ya nnyina. Oli ku YouTube channel Agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. A president wa Equatorial Guinea omukulu amanyiddwa nga Teodoro Obiang Nguema Mbasogo agwe nabagambako gye buvuddeko yagenze maaso n'okubanga afuumula omusajja enjasabiggu abadde amanyiddwa nga Baltesa Ebanga Engonga. Kisinziira bw'olisoma omusajja ono abadde nakinkumwamulaba mu butambi obadde bugenda maaso n'okubanga busukka ebina ng'ali n'abakyala ab'enjawulo. So president yagenze maaso n'okuba nti agoba omukulu oyo okuva mu kifo ky'abaddemu ojja kujjukira nti abadde akola nga Director General of the National Financial Investigation Agency ey'eggwanga eryo. President yakomye kubanga agoba omusajja ono wabula ne bagenda maaso n'okuba nti bamugombamu obwala olw'obutambi obw'enjawulo bw'abadde agendanga maaso n'okuba nti akwata. In fact ekyakwatisiza omusajja ono tewaliwo yakedde kujjayo butambi bwe wabula baadde bamunoonyereza ku misango gy'okulya enguzi. Kati omu ku baali bakebera zifayiro kulya mu nsirukwe va ku byokulya mu nsolukwe enguzi corruption ate ekitongole kyaddeko ekya finance kati baadde bakebera balabe oba yali enguzi. Kati mu kukola balaba amasimu gali bize nnyo kumba akubira abakazi mukutakula gye bageze maaso n'okubanga bagwa ku zifayiro ezimu ogenda maaso n'okubanga ezitabakwatako oli yazekebera audit empapula za audit agenda olaba akatambi akasooka nabuza yi ono si mukyala wa mukwano gwa president kuba line ya president yonna n'abamwetoolodde abadde yagenda maaso n'okuba nti abamenya. So omukulu we bagenze maaso okuba nti bamugombamu obwala ayina ekkomera lyali mu saidizi eyo ali ku rimandi. Obutambi gavumenti ye yabutadde aba security be babutadde ku internet babutadde era nze ngamba be balina okusiba musajja wabaga tebamwagala bamutuleereze mu Uganda fe omusajja oyo tumwagala awaniridde fulaga ya Afirika natunulidde akatambi nga tagwa oba alina putulu oba alina kakikumi kakozesa katereza amaka tetumanyi. Nze nafa abasajja abayendo tumwegomba tugaba omusajja oyo akozesa ki era najja eno bakazi baffe bonna abalya mukikozese talina musango basiba waki. Eno ye the weekend show tubeerawo buli lunaku olw'e Saturday akawungeezi ate era ne tubeerawo n'olunaku olw'e Sunday ku makya. Obudde bw'akawungeezi ku Saturday then ne ku Sunday ku makya obeera ogenda maaso okuba nti otulinda tiimu nnene nnyo wabula nga sinaba kuba nti mbanjulira bendi nabo njagala kusooka okugamba kuba tutembeeta mwe mulisula motors eneesangibwa Makindye abo banga oyise ku bitala yisa Vox kirira yisa kalenda ewadaka waliwo amafuta ga Africa Oil opposite we walisula motors bagamba nti ensonga zonna ezikwatagana n'ebyemmotoka bagenda maaso n'okuba nti bazikolerako. Oyina emmotoka gy'olina ng'oyagala kutopinga up kasente ofune egisingako tovuganga ku mmotoka wabula akasente oyinamu katono osobola okaleeta n'otandika ovuga n'osasulanga mpola mpola. Osobola ogenda maaso okuba nti wakubira ku 0779 21 21 41 ndi mutuufu 0779 21 21 41 ate era mukadde ke kamujagala okutegeeza ku Alson Painters UG bano bagamba nti sekukulu wetuuse lwaki oyingira ennyumba ng'efaanana nga bwetyo bwefaanana genda maaso okuba nti ogiteekako kalangi akapya mulire sekukulu ewantu nga wayonjo ate nga wanyirira osobola bakubira ku 0705
1936 olako lwaleero nina full house kuva side eri nina Bukenya media tekuliko yalwadde tekuliko yafiiriddwa tekuliko agenze kulaba Maria ali mabega wa ddirisa fenna weetuli so Bukenya media ku side eri anina Benito omuyudaaya ate side eno nina council namutebi nja kutandika nawe council lawyer Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamusizaako basebo ne banyabo nembebaza byonna bimusobodde okutuukako tusizaako engalo zammwe nenyolera wamu nabo bonna abafunye okusoomozebwa okwenjawulo. Yes, nolwaleero nzize tube nga twogeramu tube nga tuyigamu nga tunyumirwamu Bidhin Rahman. Ntinsasira Zaake. Zaake bulanda. Mbalamusizanya mwinyanya mukama Yesu Kristo. Mwenna gye mutuusaako engalo ebigere n'amaaso mwebale nnyo okutuwagira ebbanga lino lyonna era nga tuzze tusanyuse nnyo balaba. Noli tetwabuuzanga bwe tutyo oli asoose nassalaamu n'ayita Muhammadi kati n'ono ssebo naye akopi ayise mu Yesu Kristo kati nawe nze ngamba bugambi nti mwebale tulaba mwebale tuwuliriza abalwadde tubasaasira naye nga abalwadde temulimu Zaake temulimu Malendi abo balimba noono simennyeko abo babalimba si balwadde nsaasira abalwadde ebyaddala abali emulago abali ku macupa agaddala abasuulirira sebo nalabe n'omu yazze mbw asabira Malendi awone nintunulira Katemba ngamba bino ebintu tebitegereza na ali mukubonyabonya Katonda asabira omuntu omulamu ngwawone mbu nkusabira ngamba kati laba betulimu sonze kati njagala nnyo abalwadde ebyaddala muwone abali malwaliro gonna aga Uganda n'abafiiriddwa Katonda abanyega emitima. Wiiki eno twabadde mu Parliament netugenda sooka kutuuka ku kyali kiteesebwako wabula tugenda sooka ku kye tuyita Parliament drama, House of Shame. We can term it that way because that is what was going around. House of Shame this week. Saying yavuddeyo bulungi nnyo. Olw'ensonga bingi ebyagenda maaso n'okuba nti biba mu Parliament ne tutuuka n'okubeera nga amataala ne gaggyibwako abakyala ne batandika okuba nga bakwatibwa abasajja nga be bakwata abakyala oba okugamba nti arrest tugambe tukozesa ekigambo bwe kityo ekitakkirizibwa mu mateeka. Tetwakomaawo twalabye abantu ab'enjawulo omwabadde Zaake ogenda maaso n'okuba nga awuttulwa mubaka munne omukulu amanyiddwa nga Anthony Akol okuva Kiraka County bwemanga nkistatinze bulungi yamuwuttuddeawo ne sekuwuttula yino kakana ng'omusajja bamutwalidde Saabakubi kakana ng'omusajja bamutwalidde kastretcher we babuyita misinde okutuuka mu lwali mu embeera mbi nnyo nebamusabira n'omusabira tansobola kubuzayo akabuuzo lindako okumalayo waliwo kyempulidde nyanjulira kaaso mutwe ojja bimwanjulira naye waliwo kempulidde ekitali mu mateeka eki for a man to arrest a woman or the way they handled them. The way they handled them. A man to arrest a woman kikirizibwa mu omukazi yalina okukwata mukazi munne naye omukazi yajja n'asooka ewa Malende then omukazi yalaba nga alemereddwa gayo omulala n'abuka yatambulira nakugulu najja n'amuvuba munaati n'amuvuba n'amusitula. Malende agamba nti obwongo eno yonna Malende naye n'agenda maaso n'okuba nga ayisibwa bubi. Twabadde tuli awo omukulu nnyeko MP Honorable nga naye ekigere akitadde akitutte bali mu kisikaanira ekigere kyo oba baakirinyako oba baakikola ki but eyo yonna ekulaga embeera eyabadde mu Parliament tusookera nga tetunagenda ku byateesebwa. Ekituufu kiri nti kya buswavu obwenkomeredde kwebyo ebiri mu House y'eggwanga. Parliament y'eggwanga kifo kyansa kifo kya kitiibwa gye tusuubira abantu abakumunsiddwa abayusiddwa mu kasengejja bajje babe nga bagatta ku
gwanga bogerere ffe miliyoni 45 n'omusobyo bye twandiyagadde okuteesa naye nga tetulina ki busobozi tubasuubira okuba nga balina nekwata gye beekwatamu nga ya kikulu nga ya buyivu nga ya kutegeera nga ya bukakkamu bannange I think this parliament of this year of this period it is ey'omulundi guno bakisusiza there is too much drama bakola ebitasaana bingi okitegeera ate kati nga tuli mu bendo ly'okuyingira akalulu abantu abasinga baagala just banoonya kye bayita sympathy they are trying to play around people's emotions here and there waliwo ebintu nga katase ku ddala kw'obaoli tekyandisaanidde tewandyeyisiza bwotyo abantu beeyisiza ng'ebisasalala beeyisiza ng'amalebe nga they are parliamentarians for God's sake eno epaliamenti gye tulina ng'eggwanga ensi yonna the world over gyemanyi those are our representatives I'm asking are we like that are they reflecting the true picture of Ugandans no nvumirira nese kuvumirira byonna ebyali mu parliament bakikwasaganya bubi ne lwankubadde omuntu yenna tusobola obutakkaanya nene tukkaanya obutakkaanya we agree to disagree on principle okitegeera there's so much drama you put up what has it yield kuba basuspendinga n'ababaka bala 12 baba suspending ababaka 12 ababaka ba opposition nga mwagala otusensa zammwe mulekera okola politics to excite people nchiddamu ababaka abali mu parliament ku ludda oluvuganya government mutulage bye musobola okukola okujjako okutwekyangirako we are better than that ngote wasanyuka kiche bali bakola we need substance mulekerawo ku exciting abantu kakati emuntu bannayuganda abali wabweru ebintu ebiruma bannayuganda buli nsonga ejja mu parliament mujje debatingako muteekawo drama mufulumye temulonze ebintu biyise are you conniving because tuyinza okuba nga tulina behind the scenes nga mumaledi ne babakakasa nti mukole kino temulonda mwene mujja ne mukola oyo drama babafulumizza ensonga ne ziyitawo muteesaddi ani yabagamba nti mwebye mukola mu abasinga okutegeera abalala nga tebabifunanga ebyo bizibu you are creating a ruckus out of nothing in the end fe bannayuganda fe abalina ensonga ezituluma febe munyigiriza bwe tuba twakutuma ng'omulimu ogwakutuma gwa kusengeka nsonga kulambika nsonga owereddwa platform when did you debate azigwotegeera mujjadde ku floor ya parliament ne tubawulira nga muyimiridde ku nsonga mubeera mu ebintu byokka ba opposition bye mubeera mu mipiira mubeera mu kubaka mubeera mu kulambula empiira gya parliament ebyo bye mubeeramu bye musobola mubeera mu misinde simanyi oli yabadde mulema ate nadduka n'asinga mutuyita balalu bannange mulekerawo okuwuddisa bannayuganda otegeera tutambulirewo watumibwa kuweereza watumibwa kusengeka nsonga mutuwuddisa bakukiriza oyingidde parliament oteese bannayuganda mbalayirira nga mbabuulira bano abantu mbalaba batuzanya gwa ddiikuula kati oli afuluma n'akawange amuzi n'ateekayo omusango mukoti n'amuwa miliyoni 6 these are the games ababaka ba parliament bali mu parliament ababaka ba opposition nga bakubira police bo bennyini namugamba police mujja wano ne kabanga lisatu munkwate ne yesasuya n'abagendo mukuba munkwate wano police emikono yo tebiriyo mulowooza tetubimanyi parliament n'embizi wabiri mukono ba parliament tubimanyi you guys you are going to be accountable tumanyi embizi ze batala ku parliament debate on substance bwoba tomanyi ku debate nga gendo oyige akabuuza ako bannayuganda mulekera okubeera excited mulaba abantu oli yesasuyeyo mwennyini n'agamba kakati bali mu kufulumya abantu n'akuba omuntu akaama jangu ngenda kutuula onkime jangu onkwate be bagamba those security operatives gwe mubeera ku kamera ne mulemera ku ekyo people are playing on your minds natekako bandage ng'eva eno bweti omuntu najja n'awenyera bwati olumala ne bateekayo emisinde n'afumuka abanga sasi nfa gwe waba otya omuntu najja ng'ayambadde suuti waggulu eteredde wansi eriko ebisawo bwe biti azze alinga mulwanyi parliament is not a boxing ring
It is a battlefield for ideas. We don't oppose all things. You oppose on non-substantial things. They are principles, they are procedures, they are guidelines. We are not going to change the parliament. Ngate tusiza abantu baliyo. Simanyono yayimba nnyo nasituka nawa speech. Simanyono gwamula amunange yabona nnyo ne mumutuweereza. Bwe munasindika abantu abafaanaganako bwe batyo, this drama is not going to end. Mama Gundi. Opposition, we have to call you in order. We are not going to oppose everything. Ebintu bingi ebiyita mu parliament ng'omubaka singa aba asigaddemu tufunako win. Ebbago wano nga bakyusa okujja egirimiti. Ababaka abatono abasigalawo baliko kye bakwatamu. Ne bagamba yes, ne bagamba okay, kakyusisizaawo kiri katubawe kiri. Kyo kigenda yita naye kano temukateekayo. Weyambula kyekisaana. Lwaki mutulimba? Abaana bakwatibwa okuva ku mulembe gw'Abesigye bakyali mu makomera bavundirayo. Mutugamba muri mu opposition. Alambise bulungi ensonga fene tutayogera. Ne wetayogera. Noonya wenyingiriramu. Eka amagenda maaso. Lwakuba kakkanamuko kusinza obusungu bundi genda maaso. Obusungu bwo bwe buli. Bannayuganda tulina ensonga ng'ensonga zituluma nga za ddala. Mulekerawo okutwawula ku bintu ebitono. Mutuufu. Muli ba MP b'amazina. Gwe wabeera omufungo ojja mutambula ne fooko zammwe. Bakulabe ng'olya. Bagamba asobola okulya ku mmere ya wansi. Bwe mufuluma nga mujja nono drama. You don't have the integrity. Kubyamu akafaananyi fooka agijja mu kkooti. Ababaka b'opposition mbabuulira amazima abantu kati tugenda bakweshoninga. You lack substance. Muwoza tujjako. Muli mu kulwanira ebifo byammwe ebiddako ku gavumenti eddako mu opposition yeddako. Museveni tumujjako mumutwalawo. Mumutwalawo. These people are only concerned about their seats. Bana abantu bali mu kumenyawo. Abamu bali mu parliament omwo nga batuukiriza kimu nabagamba nja kufugako. Nabagamba nze ne jjajjange yakinda bamu. Kulaga lyanyi. Ayimbye ebivulu ayimbye ennyimbe ne mumutuweereza ng'omutesa w'eggwanga. Nga mu debate y'omusomero. Azise nnyo. Abadde nnyo ku lumbe. Simanyi ono yabonaabona. Mwatuweereza wano abantu baabo. Onabadde mu kkooti ng'awolereza nnyo be basibye gavumenti beesibye nemuleeta. Banange parliament y'eggwanga tuswala. Parliament endala mu nsi endala zitula ziteesa ku bintu ebiruma abantu. Abasomesa bayina emisala mitono. Report says omuzireeta ddi ne muzitunyonnyola. Mubeera ku TV mu bapaledinga bwe muti ne mutandika okkayanirawo oluzungu olutategeerekeka. Ne mwogera bino ne mwogera biri. Nenga mubeera mu committees temukiika, mubeera ever out. Bwe baleetera abakazi bammwe wali eri. N'abaana bammwe be muzaalazaala gye be musuulasuula. Kakati wali ono w'ennaasa na Pawulo Nsubuga. Watufuukira ekizibu. Weewolaawola. Otambulira mbulamu bwa kulimba abantu. Mboli mubaka wa parliament. Bolimba abantu olwokuba oli mu by'omupiira. What substance do you have? Pawulo Nsubuga yakwata ayina ebintu bingi. He has done so much and this is on record. Anaakomawo oyo. Ebyobugagga. Akola ebintu bingi ebyebikolobero. Pawulo Nsubuga yagenda oba n'asinga ennyumba ya nnyina. This is on record obutambi gye buli. Bukedde n'ebizannya. Pawulo Nsubuga ayina emmotoka ya Romeo eri ku poliisi ensanja agiguza abantu 8. Kyokka mubaka wa parliament. Webuze basinzira ku ky'omulongo. Basebo ne bannyabo, where is the integrity? Pawulo Nsubuga gwanupu. Ambulera. Bukenya sebu bukenya. Banga bula ambulera ne batikinga tebamanyi oba mubbi. Bali they are only caring about their paychecks. Babavayo nga balimbalimba abantu. Bwe bagamba kino kibi mwe birungi biriruddawa. Ababaka b'opposition lwaki musiga ekibindi ekifaananyi ky'eggwanga nti kibi nnyo. Nti Uganda is the worst place to be. This is not all right. And yet they are still here. You are part and parcel of this government and this system. Ekikifuula demokrasia okubeera okuba nti eggwanga lyaffe liri mu democracy kubeera nga there is a party opposing. The fact that you constitute that parliament with different parties, there is no point you make. We want ideologies. Ogamenti bannange mugamba nti Mwaanyi egenda. Ffe tuteesa bwe tuti Mwaanyi esigale gyeri temujeta mu ministry. Twabula tukatinge kino tusale kino le omuntu awuliriza agambe okesinga ate bakiwadde kino this thought.
kino kyanditambudde nti oba temujjaawo UCDA tukole tutya make a partnership they are under the overseeing of the Ministry of Agriculture. What experience the minister? Yes. Nemwe ne mujjanga buli kimu bukikuba bukubi kakati kubye mukubye fete tufunira wanga banna Uganda kye kibuzo kyembuuza aba bakimanyi nti kijja kuyitamu mubikoze byo byonna mugalamidde mu ntebe za Parliament fene tufunira muwa ngetole ligenze singa mwasigadde ne mu debating on substance tukiriza nti ezeyo mu ministry but then hand over bere bweti ewabewo a process for transition try to asaba emyaka esatu all of that has been drained because mwaze mu nekino kisigale kitwale emyaka esatu saba etano kaze inakkiriza esatu byavuddewo gama nabyo kati muze mu Parliament muzanya kadi ya tribalism kyabaddewo. How do you handle that? How do you prove beyond reasonable doubt nti honorable speaker yayogedde ekigambo kino muli kuwalala mulinga ffe bakaddeyi a member of Parliament oliawo sakala busakazi yagambye lete ekikakase gwanga nti yayogedde ebigambo bino beyond reasonable doubt n'omusiru ategeere nti wallahi mubyogera omukazi yayogera ebigambo bino era nnyonnyola lwaki kyabadde kibi okukyogera. Benito, the drama at Parliament nze drama ya Parliament nyiza obutajogera kubanga kanso ajogedde bulungi noonya ne wentandikira kwegamba wenandikomye ate ayise nawo okiraba. But I have a problem with opposition. I think it is time tutandike nga tukriticinga nnyo government. It's time to handling also opposition tugikube mukko ebituli anti kati tumaze nnyo ebiseera nga tukriticinga government tugikubamu ebituli ne tudde eno. I think it is time to concentrating ku opposition kubanga nabagamba nti maybe this type of opposition is also wrong. Kyomuntu walowooza nti wabeera mu opposition buli kimu abeera opposition nti gwe tokkiriziganya mukona olaba omuntu nga ali ku opposing ekintu okolabira ddala ensonga nnungi naye n'abeera wamma bamuyita opposition alina kubeera ku side eri ndowooza eyo tayita oba tuvuneyo tayita endala kwegamba omuntu n'abeera omu n'owulira nga ebirowoozo bye nga kanso wagambye nange ali eno ebweru gwe bataalonda musajja watu kwegamba ndaba nga amusingako nga banditutte nze nendyoka nkubawo ensonga nga bwe ziri na bulungi. But the gist of the matter here is the drama of the opposition. Tulina nnyo omuzannyo mungi nnyo okuyitiriza katembo oyo ne bakukwatako kata nolyoka okuba enduulu ng'olinga afudde ne bakukuba oluyi. Tulabye abantu be bakubye empi naye nga okomawo kya n'omutwe nga gwonna guliko bandage oluyi lumu. Yes, let us talk about that. Bakulinnyeko kagere n'olyoka osiba okugulu kuno ate nakuno gwe bataalinnye nako n'okusiba ne bakuteeka mu byuma ate gwe bakubye netama ate nakuno ne bateekako obuuma bwine siri musawo. What are they measuring, ladies and gentlemen? In fact, we have to fact check these doctors. You don't have a medical personnel here. We can't hear. Batufayo onkuta ku nnyindo lwaki bandage ogiteeka ku kabina. Zaake yabuzeewo katono okumusimbula ng'ali ku miggo. Tuuza tolindako genda nyeyo mbadde mbuuza akajanja ako enkuba gye bakubaza akajanja akagaali kaali kaaki tubadde tukyogerera ebbanga ddene bwe mutuddako mwe omuntu mulwadde ne mumusekerera omuntu yayisiddwa bubi kale maama ne mutukolimira. Okimanyi nti mu kibiina ekifuzi ekya NRM tosobola laba yoyo katemba omuntu ng'akayanira entebe mu bintu byonna by'osobola okukanya ng'okayanira entebe bagikutimbako musimanyi zino entebe bazitwa kafe abalwadde b'emigongo entebe onalebwa nambozi yayogedde bino yagambye batuwa entebe nnya ab'ebantu b'emigongo nambozi omugongo tegunnawona okuva ku luli no asobola okuba nga yakosebwa spinal cord, that is okay, but then again there is what we call diplomacy in handling issues. We agree to disagree. There is what we call emotional intelligence. Nga kufula ya Parliament kuliko ensonga eri so that important and virtuous
nga tungaya mu entebe ati atudde mu yomo omugongo tulaba ensonga ya drama tugigatte wamu tugimalize kuba emigongo emirwadde entebe eyo kuliko wa NRM alina omugongo omufu lwaki bekwata bulungi there is class there is courtesy omwabaka we NRM omulabo omusanga bwoti nga temukkanya nagamba no look here muwala ekyo kivuze bubi munnange nze abadde ateesa tone it down olaba otya wookiraba bwoti okay I agree with you 10%. Ababaka ba opposition wagana ayagala soka jemu engoyo kakasalinga glori ya buji Bukenya media drama at parliament wiki eno drama at parliament katembo bakavya kabade kubaya awo yakede bulungi yogenda nawe siba mu luzungu tugende mbali kakati omukulu Zaake yave waka nga ye agenda kukola akavuyo mu mbeera yonna mu bulungi oba mu bubi yateekayo post ku Facebook nanga ali ku lubalaza ku balkoni ye ewaka ku shade ye n'agamba nti kati ngenze mu lutalo bwenti bwe nyambadde bulungi ngenze mu lutalo kulwanirira Mwaanyi Parliament naye yagenda ogattamu obwongo bwe ng'ebintu bye Mwaanyi bino birimu reasoning USDA tamanyi nakyo kitegeeza tamanyi kyatandika ddi tamanyi na headquarters ziri luddawa n'agamba naye kati ngenda kuteesa nyinza oteesa n'enswala nkoze ntya n'asalawo ateekewo akavuyo akanamutwala mu mawulire kwe kugamba nti gundi oyo ndabye ng'ayina emmundu oyo agirina bwe gyanlinga agamba nti omuntu ayinza okubeera mu parliament n'akuba omuntu essasi n'afa tekisoboka kubanga kamera nga mutwalo mulamba ziri muli naye neyesiba ku muntu nti ayina emmundu bagenda okukebera omuntu nga talina mmundu kati agenda okulaba aswadde oli bamukebedde emmundu tagirina koze nti ng'omugezi yandigambye nti nno waayo bona natudde wano kangende ntuula walala yagenda okulaba ng'ajja kusobola ate amawulire ng'agajja mukuba nnyo yabadde agamba alese ebintu nti alina emmundu bamukebedde emmundu nga tagirina kati ekyo n'akijjawo n'ayagala mbu akola amawulire agasitulawo atya naye atamanya nti nno ye kifo abakazi kiri mu kusitula muvule embizi eri mu kusitula njovu omusajja yamukubye bulungi professionally era omusajja oyo namuwadde ekirabo wakiwulidde njagala embizi eyo ngitwaleyo mu kyalo ewaabwe yakubye njagala muwa mbizi kubanga embizi kyekintu ekyomuwendo kya bbeeyi ate n'okuwooma kiwooma akisale nga 23 Desemba n'ab'ekyalo balye nga bategere nino balya ku ntuuyo za member of parliament atamanyiirwa okutuka nga vulira abantu bwe bati abatategeera omuntu ngazakireka mulamu byaggwawo dda ebyobuntu bulamu byaweddewo webesiriwaza tubakuba bali betudiringa nabo banyi banjaga tulina kukwatisa ddala mukono gwa kyuma ng'oli mu parliament omuyaayi olina mukwatanga muyaayi ositula otya omuntu mbwaveewo gwotuule obutebe obutaliiko nti nno buli omu alina ennamba ye mu parliament obutebe obuliko obwannannyini ye ya speaker vice speaker bano ba minister ba prime minister abo balinawo okumpi we batuula niye mwabalala opposition erina side yaayo ne NRM erina side yaayo ate twawunye nnyo kubanga wa NRM si eyakubye ki Zaake wabala wa FDC kati beekube bo bennyini tajagama mula ate Museveni yamusindise wabala oli itagala bwagazi kamanyiiro wakuba nti bamukubye ebikonde ngaffe batukuba okuva edda mu buto twalwananga ng'odda buzzi wakanga ne Panada tomumira naye ne bagenda ne batumalira obudde bayise ku case clinic bayise nakasero bamukubire ku parliament ne bayita ku malwaliro agali awo ag'ebbeeyi ne bagenda gye bakimalira ensambya yeeyo gye baweera orders nti ndo kati teeka ku plastic ennene empanvu nti kati bankube kugulu kebeerako ne ku mutima ne bateekako obw'omutima kati eddwaliro ng'eryo lituswala Bukenya tukanye mu mbeera yonna tuvumirira ne sekuvumirira ekikola ky'okukuba gwe kivumirire nga ggwe omuteesiteesi wabadde toyisizaawo lisikireyima nze ndi musanyufu ate nze sinnavumirirako kyakukubwa we are draw mwe the degree and magnitude nti omuntu bamukubye n'agwa wansi asobola okuba nga yakubye omutwe gwe asobola okuba nga yayisiddwa akawanga n'akakosa bagambye muno bamukubye obwongole bwenyinya kitegeera tuvumirira violence ku channel
twagala awetagisiriza bamukube. Let's draw the line into waliwo a lot of drama in the parliament and this drama is inflicted or it's always started and initiated by the opposition. Thank you very much. Marayo maliriza. Mbale njagala ku ddwaliro ly'ensambya lyeryaniriza Katemba. Ku ddwaliro ly'ensambya lyeryaniriza Katemba oyo. Twaliraba ku kiseminti. You are defaming an hospital. That is an institution. You will not go bare knuckle with them. Okuleka ngo ina background ya medicine. Nkwegayiridde. Think your words very get a mash obukenya. Abasajja abo bayita n'oligo bakubira eri egundi. Yayita ku malwaliro nga 8 agamanya gasobola omukolako nakkirira ensambya. Watuuka ensambya yawa abasawo order kati nkola kino. Waliyo. Bannamawulire baleke bayingire. Abagala okujja okundabako mubaleke. Mu mateeka agafuga omusawo yenna mu Uganda world over there is what we call privacy and confidentiality. Okitegeera. Let me tell you mu bino mu byotamanyize kambeko nange kyenkuyigiriza. Omulwadde asobola okugaana eddagala nga ddembe lye. Nagamba noze tompo eryo ddagala I react to it. Bambi twoteeka repetition ya nsambya at stake. Omuntu waba choose nagamba that is my preferred hospital. That is their choice. Present abadde abuuza. Nti omwana ayinza ogamba na mpale kibuuzo. Oli bamukubye engumi mu mutwe. Plaster enene nnyo. Kye bamusibye ng'eringa engule. Yabadde yaki. Kambuze singa baba bamukonye wane mabega wano. Okitegeera nga tewalabye. Okitegeera nga better go balansinga. Nakigamba luli. Nakigamba luli. Tambula nange kukenya. Kukenya ndi naawe. Singa omuntu abakonye wano. Okitegeera omusawo na ku examining nagamba it's only fit and proper. Omuntu ono we maintain omutwege kuberemu eno structure. Okitegeera otunamukekanga akuyuya bwati agenda kudamaging ebintu ebirala. Atwabadde bikonde bisese tulabuwongo. Bukenya marayo tugenda twabadde wawo bikonde nti obwongo bwagundi bwadde busese tusembu bubeere wamu nga nejo yayogedde eri bannamawulire singa ayinza okuba damage nsomusubwa nga bamukuba omusubwa kiyitirira Katemba ono bamwagala agende bamwagala agende mu mawulire nga kkiriza abamawulire bajjenga bayagala ate ng'omuntu oti obuvunanyizibwa si buli muntu tosobola omutuukako si buli muntu olaba pasa bujengo oyagamba nti bamukuba amasasi teri yamulabako ali eri bukasengeki nga teri amutuukako ye muntu obuvunanyizibwa member of parliament nga buli abajjale batandika okumusabira abantu bali mulago beetaaga okusabira waliwo nnyeko tetwalabyeko bamukoonako ku kigere nembo ayagala mawulire mbusikaani zikwate ekigere baagala kati mawulire essaawa zino engeri obululu gye butuuse bakola ebitasaanirako ddala firimu kugaba bagimaliriza bulungi akatanda engumi obugumi 3 ne bakusitula obusituza omusajja yagenze nga oli w'amanyi nti ogenda kuba kulwana lwaki teyalizizaayo okimanyi nti oli w'amanyi naye omuntu asobola okusindika nga teweetegese n'ogwa wali yabadde yeetegese kubanga yasookereza atya yesi tudolo okugula mutwale nga mutoteko na kanu ekimukuba kati waliwo malende ne paka yali ku kitanda waliwo ensonga nga teweetagala kusula ku kitanda nga weetaaga panado febatukubye abakyala we are vulnerable presenter mulekerawo okutubuuza oba tuli basawo oba nedda there is a time when you assess situations otunulira embeera n'ogamba butuufu kino okwata obuntu n'ogamba bankubako engumi eyo ono bamukubako bweti ono Kampala tamakubwangako tamanyi era ndowooza naye abawagira bagende mu ddwaliro teweetaaga ddwaliro kati wamu n'atubuuza waka weeba yes so wamu n'atubuuza nti obasawo ekyayeza mulinga abagamba nti ne badde abulako okufuna akagaali miggo otandika ng'omuggo naye n'agamba abantu bajja kugamba ate no waabadde ki nga tugenda ku drama eyali ku parliament kati tugende ku kinyusi ekyekyo ekyabaawo ekyavuddeko ekyaletedde okwekuba n'ekyaddiridde ng'okwekuba koze eki ababaka basuspendingibwa 12 okuli eyakuba yeyasookera ddala ku lisiti gwe baakuba n'addako awo Shamimu Malende n'abalala ngamba Anthony Akole yakuba Zaake ne Zaake n'abasigadde bwe tumaliriza awo yagalagaana oba ki UCDA bukyalubanga lwa media yamaliriziddwa
rationalization negena maaso n'okuba nti ebaawo era UCDA yateereddwa wansi wa Ministry of Agriculture mu buufu obwo. Ababadde bagamba nti Mwaanyi wali in fact awo njagattako n'okwogera kwa Mwami Yoweri Kaguta Museveni kuba naye yakoze address, but mu address gye yakoze bwe yazze nze eyalabi address eyo yonna he came to condemn at the same time to give caution. Yazze okuba nti avumirira n'okuba nga alabula, yavumiridde ababadde nga bagenda maaso n'okuba nga bakozesa ekintu kino ku lw'ebigendererwa byabwe ebya politics. Mukadde ke kamu n'ayogera ne ku tribalism, abadde bateekamu tribalism wano nawali, n'avumirira n'abantu ababadde bawa misinformation. Ebyo ebyabadde mu kwogera ku mukulembeze we muba mwalaba. Njagala kutandika nawe Benito, nja kudda wali malirize eno ku kya UCDA. Emwanyi. Nze ekintu ekyo nakyogerako ku luli and simanyi lwaki oba ngenda kuddayo. President Museveni yabaddewo ngera w'oyogedde namuwuliriza bulungi ebyo byebibiri byabadde assaako nnyo essira, kuvumirira, kuwabula, mpozi biki, akondeminga n'akoshoninga biki, but ndowooza at this time tewali nnyo kyetugenda kukyusa kuba kati byayiseewo. Kati oli kyagamba nti wetubeera mu Parliament ife aba opposition tukozesa bwongo kuteesa oba tuleka bali ne bateesa ffe ne tuteekawo obuvuyo biri ne bikola ki ne biyitawo. Era nawuliriza bali ababadde eri side nga boogera n'omukulembeze ng'olaba waddeyo ensonga zaabwe tewabaddewo yadde buvuyo nga boogera ku kino. Oli n'atuuka n'okugamba omukulembeze nti twawulira nti emwanyi zino gwe nga gwe oyagala zitwala. Omukulembeze n'aseka. Abaganze sina gye twala mwanyi. Omusajja ono nga alina amaanyi. Okiraba? Ne bapointinga fingers nga bwe baagala. Tewabaddewo kulwana. Ne badiscuss nga byonna bye badiscussinze. Nze kye I just can't wait to see what happens nga kati twagiteese wali mu Ministry of what? Kuba nze nabadde mbuuza nti ekitongole ekiba nga kikyakola obulungi nga kikola bulungi tetulina recordingayo losses yadde gwe otaking over kyaki? Ate omukulu yennyini Mwami Museveni yakivumiridde nnyo ate nga ye omukubaki era yenyumiriza okuba nti be bakitandika awo wennyini genda maaso kubanga batuwadde history yenna ne bamutuwa waga ffe twakikola naye tukikola ffe tukijjeewo sente ze bakola. Oli n'atuuka n'obbabuuza nti gwe omukulembeze w'eggwanga lwaki Minister of Agriculture wateekamu abajaasi we wateekamu amagye yali ekola bulungi? Okawulidde akantu ako kati ffe kyetubuuza. So okusinza nti bamaze obisayininga nze I can't wait to see what happens kubanga nze nabadde mbuuza kiri nti ekitongole ekibadde tekikola bulungi kiki ekibaddewo? Babadde bali mu losses, babadde bali mu kwewola. Awo nze ngenda okunyonyolawo awo. Ndowooza ono yagenda okunyonyolawo. Omaliza submission. Bukenya, over to you. Tewala bagamba nti ababaka abasinga baleeta obuvuyo mu Parliament. Tebamanyi na kigambo UCDA ekitegeeza. Tebamanyi kitongole ekyo kyava ani akitandikawo, kyatandika mwaka ki, headquarters zaayo entuufu ziri luddawa, tekyakimanyi. Wabula yagamba Buganda kibi. Tamanyi ebigendererwa by'ekitongole ekyo kibikoze bulungi. Kyono kyabadde abuuza. Kati awo wenjagalira mu mpaama tu. Omugezi ajja kukola ki? Ajja kubaako kyajja. Oluvannyuma lw'entalo okubeerawo oba omulembe gwa Amini n'Obote n'entalo ezaleeta gavumenti eno mu buyinza, Emwanyi yakka mu production kubanga teri muntu ayinza gavumenti eno kalongoose Mwaanyi ngenda ali mu dduka. Bwe yamala okujja mu buyinza Pulezidenti n'asooka n'agirekanga bweri alabe Emwanyi eno etambula etya, egenda okulaba nga production still eri down. Mu 1999 n'aleeta ekibiina ekyo ekya UCDA. Bw'aleeta ekibiina ekyo n'akiwa ebyokukola nti mukole research okunoonyereza ku nsigo ennungi, muteekeewo abalimisa n'abawa n'emmotoka n'ezipikipiki. Mwedda mwalaba nga abalimisa ku byalo bayigirize abantu ennima ey'omulembe, muwe abantu ensigo ku bwereere ezo ze mumaze okuverifyinga nti ki nnungi, n'ekirala muregulatinge obulimi bw'emmwanyi mu ggwanga. Ekibiina ekyo kyasitiikinga ku kintu eki regulation olw'ensonga wo waliwo ssente.
buli agenda okubeera ne nasale bedding ogitunda olina okuba ne certificate bwagala osubule Mwaanyi ebweru olina okuba ne certificate nebeera nnyawo mu kukwata bana bazaanika obubi awo mu regulation kubanga waliwo ki ebirala byonna neyesulira gwa naggamba production ye Mwaanyi nga baleeta ekibiina ekyo mu Uganda baali baproducinga Uganda yonna buli mwaka ng'eproducinga ensawo emiliyoni emu ensawo eza kilo nkaaga ensawo emu buli mwaka miliyoni emu ey'ensawo buli mwaka statistics eziriwo we ekibiina ekyo kuva mu 1999 ekyafoomingibwawo paka mu 2013 yayongerako ensawo endala miliyoni emu nebanga miliyoni ziri mmeka biri ez'Emmwanyi Museveni n'agamba nti ekyo si kyenjagala Museveni wamanya nti ekyo si kyenjagala kitegeeza ekibiina kikoze bubi mu by'Emmwanyi n'aleeta OWC erimu layini y'amagye operation wealth creation erimu lulayini lw'amagye kubanga genocide yakola ki wenakoze video eyo yogera ku nsonga zino jjo nafunye amasimu agawera 3 ng'oli aŋŋamba nti musajja gwe kyoyogedde kituufu ne mukyalo ewaffe abasirikale baatuwa Emmwanyi abasirikale nga bava mu OWC baagaba ebikolo by'Emmwanyi emiliyoni 544 era mu follow-up gye baakola bagamba nti 70% byali successful era abantu abalaba video nabali mu byalo eyo baalabanga abasirikale nga bagaba Emmwanyi ku bwereere production yeeyongera okuva ku 2 million bags kati eri ku 8 kimaze okuyingira mu ki yes ali kati ezimu zikyali kwange ezimu bazigabe mu 2018 awo nabadde bagaba nga abasirikale be bagaba Emmwanyi mu Uganda yonna waliwo n'abantu bannakyeba bamanya bagabe Emmwanyi ng'era bazijja mu operation wealth creation ninga ekyo temujja kimanya kitegeeza Emmwanyi yeeyongedde operation wealth creation etadde bawadde ng'Emmwanyi zino zebayita cutting ez'omulembe zikulira mu mwaka 10 n'ekitundu ekoze fola ate ng'egabira bwereere abantu weebali mu byalo gye bali mwe muli wano mu Kampala muwogana bagenda jibba temuve mu abo babagamba Mwaanyi eweddewo simanyi Mwaanyi eweddewo omuntu ebyo byonna zaakola ebintu ebyo kitegeeza abadde ayagaliza Emmwanyi ekirungi kati akugamba nzijawo kino kyeyereetera zigentera okumaca nenewasiza omukazi ngono batugambire omukazi wange labikamu ng'abakazi kafeesi nenkuwasa nempita abantu bajja ku mbaga oluvannyuma nenkuzuulamu ebitali bituufu oli mubbi onvumavuma nengamba omukazi ono muvuddeko kati nzira kwoli ate kati mwemugamba wa oyo omukazi ye mulungi nga kukinga omutagafe tulaba nga talina buzibu nze nkugambe nzi namuleeta nze ensula naye kati gwogamba otatino ate oyo mubi ng'ate biri byonna bikola president byazaakola biraga nti ayagaliza Emmwanyi ekoleki kati sawa zina ekibiina kino kitadde anda gundi agriculture ninga kimanyi nti agenda okukiraninga operation wealth creation yegenda okubeera nga mu under agriculture eraninge Emmwanyi era batugambe nti nno mu myaka 2 Uganda bannayuganda mugenda kulaba impact y'ekintu kino nti ate nnungi kati awo tulinze kukiraba kanzireke wakanso dakiika 3 UCDA finally the national coffee amendment bill the years had it. There you go. Ekisokera ddala nebaza omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni habura okuvaayo na kondeminga nabako ebintu byavumirira mulimu ebintu nga tebyetaagisa mu mbeera yonna ekyokuba tuli bannayugandans banange nkisimbako essiira kitugatte kibe kyansa okusinga ebintu ebitono nnyo nabadde musanyufu nga yakivumiridde nnyo nti banange mu byonna mu bikole tribalism or playing that tribalistic card will cost us more and I wouldn't expect less out of my president elect of the Republic of Uganda. So for that I'm very thankful. And then ekirala mukogera kwa president yalaze nti mwennyamivu okuba nti eggwanga lyonna lyavuddeyo ne libeeranga essiira ligitadde ku Mwaanyi ne bakiremerako nnyo abantu abali okumpi ne President Museveni abamutuukako ffe tetufunanga mu kisogo lwali tuyinza obutagufuna tusaba President waffe mumubuulire nti wabaawo ensonga nga lususu ku ffe
nga lususu kati Mwaanyi lususu erife abamu okitegeera nti wetuwulira ng'ekintu kyonna kikoze ekikigikwatako tugenda kuwa endowooza yaffe naye ebiseera ebimu tutuusa endowooza yaffe mu mbeera etali ntuufu ate kati bwe tugattako bano ababaka abo be twalondera ku kadodi okitegeera ne gujja bagira tulenge gye tuteeka gye tutuusaamu ensonga zaffe nze kyenjagala okusimbako essiira because kati biru yapasinze that we are past that stage Mwaanyi tulabye gyevudde tulabye weeri kati twebuuza eragawa Mwaanyi kyekimu ku bintu ebisinga okuleeta ssente mu ggwanga Uganda Uganda ebimu ku bintu ebigitunda it's the second country in Africa mu kufulumya Mwaanyi omutindo ogwo Mwaanyi yaffe ewunya bulungi yanjawulo nti akatale kaayo wabweru kalungi yakulwanira mwekyo nno tusaba omutindo gweyongereko abalimi mbakubiriza baganda bange abali mu kino hands on mweyongere temugwamu maanyi muve kuono palapase bano banna byabufuzi okitegeera teeka amaanyi mu bintu nga bikugattako teeka amaanyi mu kintu kyonna nze mpala najje nsinga okuba nayo mu nsi muno bwavu era nze oli wankubira essimu nangamba nze nina akakola kakujja mu bwavu tuba tuti okitegeera obuzibu bwokka bwe nnina bwavu abalimi temuwuddisibwa temuteme Mwaanyi zammwe don't overreact abaana abadde baweereza ssente nga musimbye emisiri gye Mwaanyi temuteme Mwaanyi akatale weekali goberera emitendera tuli mu nsi evugibwa amateeka tulini mu nsi erimu ebiragiro Mwaanyi tokyalina kyogenda kuzza imbeega yirira mulime Mwaanyi ate muzirimise kajanja muzirime mulungi okitegeera temuteme Mwaanyi kuba nawuliddeko kati waliwo abatandisa oyo propaganda bananga tulina ababaka ba opposition tulina omubaka yayimirire naga katugenda balagira bazisaawe kati noolaba omukebe noganga kati nayono abamulonda baali balowooza ki no you people we are going to call people by what they are. The one thing I'm good at, I can character describe. Imba sikuvumye we ngama nti oli mukebe. Imba nyinyonyole omukebe kye gusobola okukola. Edda bajjajja fe bayinanga amalebe. We are unnecessary. Amalebe mugamanyera mwe bateeke Mwaanyi. We bayiwa Mwaanyi kwa. No yimirira a honorable member of parliament no ganga tugenda we are campaigning kati baziteme. Asoka tulage kuziza. Atenga na yetu twebuza yazirina. They are only concerned about their big check. Abana Uganda. Bino mu bijja mu politics. Omwana wana batasoma kigenda kukosa. Wanazitema zijja kudda twagala azisigule. Birayo ddala bazirina. Mwenyigire bwabagamba nti wano waliwo endokwaze Mwaanyi mugende muzikime. Ate bagenda zigabira ku bwerere. Mbega yiridde mugende muzikole ki? Muzikime. Bwe bana abakusabyeyo kafi akatone ennyongo ino omusirigo tekagenda kuluma ng'osobola okukasasula. Bagambe ekintu kimu nti tegeka nnimiro. Muve mu byana abantu abafuuyira omulere. Kano kankayiseewo kanso. Bwe babadde nga bagaba Mwaanyi. Nga bajasi bagaba under operation wealth creation tibagaba ko nti bazigaba Mwankole yokka Museveni jabo aho kubawonyaawo bw'obuuliriza nnyo abantu era mu Buganda muno mwe basinga kubanga kyekirime kiri friendly n'ekitundu ekyo President Museveni akyogera nnyo nti mulime ekirime ekiri friendly tujagenda kabaalo simbeyo omusiri gw'ebikajjo kubanga teriyo factory ya sukali bazigaba mu Buganda kati mu bijjawa mugamba abantu abakulembeze baffe ku mitendera gyonna gye muliko mukunga abantu bongera amaanyi abamu ku bantu ba opposition by the way you have a funny way of how they operate omubaka atuula n'alabanga kino kirimu essa olw'okuba si yakirese n'agamba kibi n'alwana akikube tukanye UCDA has been dissolved. Rationalization went ahead. Yafuddewo ekyo kyaweddewo nsuubira omubaka atuwe the way forward agambe bannayuganda munasonyiwa twabalemeredde naye tebagambyeko nti Mwaanyi zive mu Uganda bagiziza buzisi mu ministry ne ministry eri muki mu Uganda n'agenda ogikulira naye muki munnayuganda bannayuganda ku bwavu obutuluma abantu bagwa eddalu abantu boogera bokka woba oyagala okwegatta ku balalu va ku Mwaanyi ojja kwogera wekka Mwaanyi erimu ssente
abantu bagula omusiringa galinga mayirungi emulisa bwetu linagulamuza nessaako linalamuza at whatever stage Mwaanyi ina akatale okimanyi waliyo abali mu kuzirima obulimi nga ye atunda nsigo ziba zitahendokwa nga zatunda nga bagagawaliddemu nze nva waggulu nga mbasaba tukanye obwavu buluma nsawo wofuluma wabweru abaana bavuga zibenzi zibima kale tumaliriza ama tujja kudano Benito nga tutuuka ku nkomerero ya show 1 or 2 Donald Trump yagenda maaso n'okuba nti awuta buva akalulu mbadde nkulaba omugobera nnyo era ng'oyagala nnyo awanguleomumanyi so Bukenya ani tutandikira tudde wa Bukenya tujja malize wa kanso nze nali ntidde akakazi nali nkatute amaanyi naye bangaze maapu bwe banne tekisoboka nga ndaba redi ali muli bwati tekisoboka kiki ekyabaddewo nenzikiriza amaanyi ga propaganda mubi propaganda mubi social media engambo biki nga bakulagira ddala tiimu eri y'amaanyi nga balaga halisa abamazi propaganda ne wano mu Uganda waali bakulagira ddala kino kyekituufu olw'okuba ggwe owulira ngambo social media gw'otambulirako naye bw'ogenda ku ground nakkiriza amaanyi ga ground ne Canada yabaddeyo nga twagala nga line yagenda bweti neweta ekizimbe ekyeri neddako bweti ali neweta n'ekirala bweti naye maapu ye yatumazeemu amaanyi okimanyi nti mu states ezimu CNN yakompeyalinze nti Kamala yasinzeeko Biden nga bwe yapafominga ku olwo eyabadde mu studio n'anyenya omuto bw'ati n'atekisoboka yabadde ku CNN yabadde ku CNN soko gyewoko kana akantu akazibiriza maapu ayina kirala baagala amanyi oba Yesu akomawo era alina bimanyira kuzireeza eriyo okiraba so nze Harris Kamara nali mutiddege mazima ngamanyi Trump agenda naye kyanewunyisiza nti teyawangudde buwanguzi naye yawangudde nnyo so yabadde awera nkolokooto byagenda okukola nayagadde amaanyi Trump gakozesa ng'ayogera yagambye asookera ku batalina mpapula bano simanyi kyazigobako era tunulira Trump confidence yagijjawa bali mu kukomawo kati bali mu maziga g'oli mu ssanyu ti Trump yawangudde naye abamu bali mu maziga bannayuganda bannaffe kubanga Trump yekuvadde abaddugavu takolagana nnyo nabo so kati okulonda kuyinza okubeera eri naye naffe netwaffectinga kubanga yagambye atandikira ku abo abatalina mpapula kati okufuna visa ya America olita nnyoko ate oli omukazi mbadde muwulira nnyo mu byagundi mu byokuteekawo zikiriniki z'okugjamu embuto nekitwaffectinga bannayuganda bannaffe abali abatana bafuna mpapula tebangi nze kyentidde Trump yawangudde naye kyentidde ebintu byayogera n'amaanyi byagogeza omukulembeze wa America alina amaanyi bwe gati agakola ebintu ebyo byonna yajja agamba mbu agenda kujjawo bannakyemalira mu nsi yonna era yajjako nga babiri mu Africa yajja mukambwe naye nga Trump anaamalako alina okumalako ate yalondedde olweddi alina okumalako lwakuba nti nno alina tuwa ekyokutulina omuyigirako nti musajja ayise mu ntalo bamulwanyisizza nnyo nti abadde takutte bakazi bitooke byebigwa yakwata ono emisango giri mu kooti tawa musolo yabba emisolo byonna byonna abikoze eki abiyiseeko n'abikubako naddamu neyesimbawo mukwesimbawo n'aba confident nnyo n'awangula awo wona tumuyigirako naye wano mu kwagala ogoba abaddugavu awo empuliddemukko ku nyiike ng'ate amaze kuwangula okyogera nti bannaffe bayinza okukoma tuyinza okulaba ku bakeezi nga bakomyewo boogerere ddala boogere waliwo simu boogere masembo ne yali kansala yerusa tibalina bazifuna yaba process myaka nga 5 tubeeko bye tuyiga mu bintu ebimu sigendangako mu America sabanga ku visa simanyi na kadinsa we kabeera naye we wabaye ebintu byosobola okusoma noyiga yigira ku America demokrasia yugira ku America ekitiibwa kyebawa akalulu
okitegeera yigira ku America nti ekisooka ku bo I'm an American ndi mu America we are America this is our land as their anthem goes on okitegeera bo bakakasa we God bless wachogerako patriotism eyo America okitegeera bana Uganda sisigena ku discussinga bigenda kola mu America kuba subira na genda yo kubuna kubwendiko kansigale kubyawano kubakopeko ebimu kubyabadde mu kalulu kano nga biri crucial byenjagala otereze ololabe bulungi Alice Kamara yabadde aina jebaita policy plan yabadde atembeeta Donald Trump mbimu kubye yakoze nga byewuunyisa yagambye abantu bye balina okuwulira si bye baagala okuwulira Donald Trump obwedde agamba abantu nze kyekiwundu ng'akugambirawo nja kiyiwamu omunyumu wenzijira okitegeera si byo yagala okuwulira Americans babakuze okuvanga mwana muto nga bamubuulira what is the importance and the value of okulonda America balonda issues values vision America akubuuza why are you taking America mu Uganda tubuuza ompaki eri byenjagala tujjeyo tukoppe mwe bannabyabufuzi mulekera otuwa sabuni mutuleke tugube mutembete ebirowoozo people were rallying against abantu balonze nalabyeko omusajja yagambye I'm voting against ABC I'm voting against this I am here they to vote against something police omuntu asimba akwata baluti ye from morning nalonda sawa 11 nagamba I stand for this and I'm against this they know why they are there tiba president bajja abesimyo bababula nina kino na kino kati mwene abanoonya obukulembeze bw'eggwanga lino seesimbangao kakabe kalulu katooyi nti mumpe ekisumuluzo nze abaakikwata naye nakano mukatwale kuva gyendi abanoonya okulembera eggwanga lino nange ndeesa akalowoozo how about ne musengeka ideologies zammwe ne muva mu kwawula ku bantu okitegeera abanoonya okulembera eggwanga lino how about Trump ayina we yatuuse n'alaga ensi kye bayita okukula ne real politics the game of the mind Trump yagambye abantu abagagga banaggwadda abayina stakes mu nsi eyo n'abagamba I assure you mu economics we are good olwaliro mwenna muyina essimu zammwe teekamu kino abasajja abasinga obugagga mu America beeyongeddeko ssente oba zasse mafi mwangu nnyo mask sente ze zayambuse Zuckerberg zayambuse kebera this is information you can get tebiriko na kugamba nti Nsumaya yabitegedde mu kikyendeta mu Uganda waliwo abantu nga they have their stakes nga you must be you align with them bannamakolero baliwo bagamba ki mwe bino byemutambula n'enjeyeza aba boda nakuwerekera okuva gy'obeera mpaka Masaka tekigenda kukola kati tuli ku real. Let's move with politics. This is a game of the mind. Trump chiyalaze. Yes, assuring abantu nti mwe bannagagga. Abasize sente zammwe. You have so much to lose here. Ensonga zammwe. Era ogenda olaba bannaggadda bafunye bagenze mu mahoteli zaabwe ne ba meeting ne bagamba omusajja ono tuyimirira naye kuki. Bajja leeta ki ewaffe. Protection economics. Trump naimira nagamba abazadde nabagamba ngenda kuvumirira bino byamutambuza ebisiyaga mu masomero. Birwano okufaako obo. This was his campaign. Nabagamba abantu. Era abo bo baade bamuwoza nti omuntu azalibwa mu siyazi tugenda ki debatinga. Baade bamulwa. Muri mu masomero muyigiriza abaana ebintu ebitasangika ebitasoboka. What do you think about the next generation of America? Omusajja abawasa musajja munne America enebaawo. Mu masomero ngenda biwe. Buli mama naddayo nagamba nga ninono omwana yefu tuina wano omwana mtu wa payasi atambula obana muyimbi ki ali bwati natuna ne ngamba what are we going on Bianca no banga kamani. Ladies and gentlemen, fellow men and women of this great country, mwe nga tukyayina abannabyabufuzi abatasobola kuvaayo kulambika nsonga nti abalimi balina kino kye kibaluma no ba addressing no ba ne solution mukope ebintu bino mu America bye byabaddeyo. Omulimi yayimiridde ne Trump ku lw'ensonga z'obulimi. Seconds asatu. Mwe muli mu ggwanga Uganda
nga muwagira Gloria Bujera agenda kukubira campaign eyo vaayo tudde mu America omukazi mutulekere mbazi genda maaso okitegeera kuwagidde oyogedde bulungi kola story basebo ne banyabo mu kalulu akaddako we are voting ideologies yes omuntu ajje atuwe byagenda okukola omusomesa buuza omusala gwaffe guliwa omusawo buuza kiki kye twongerako ebyobulamu muve ku propaganda oli afuna akantu kamu bannange abakazi kati amabere twagala gasala ne mujja n'omuuza kyo kinyongerako oganye ekyabayisa mu motoka emitwe then piki ne gibeera eri mu maaso omuntu omutuuza awo ne manifesto yo nga tasobola nagidefendinga n'omugamba Uganda erina ekizibu ky'abantu butaba na mirimu ogenda kukola ki bwekiba nga kyekibi kya gavumenti eno tuwegwe ku nsonga ya Amerika nangimaliriza mu dakiika emu nti tusaba ne mu Uganda ndowooza tuleete enkola ya mu Amerika eyokubanga akalulu akahamu tekenkanakana nakalulu ka Benito negwe so wamu nasalawo nti Museveni yalina okuvuga akalulu kenkanakana ne Benito mu Yudaaya omusasula emisolo egyenkana walawa tutuziza basuubuzi batutuziza bannamawulire batutuziza balimi omuntu abayimiriddeko ekonomi y'eggwanga omulimi by'omugamba si byogamba akalulu kabenga n'omusajja alyekalamoja abaana abo banaakusonyiwa kyekituufu kyetusaba nakyo kijja jogera bye balina kuwulira kale ebadde fulause olunaku olwaleero okuva saidi eri mbadde ne Bukenya media nembeera ne mwana mulenzi Benito omuyudaaya omu kubaakuba Kristu oba omuyonaani ku saidi eno mbadde ne kansona Mutebi olunaku olwaleero nga tubaano njagala kutegeeza kuzimu ku bizinesi etugenda maaso n'okuba nti no tutambuza okuviira ddala saidi eri nina Bukenya media ono asibuka wali kusula motors tugamba nti ensonga ezikwatagana n'ebyemmotoka mukwano gwange osorogena maso kwa nti omukoonako oyina mmotoka yo ng'oyagala kugireeta kugattako kasente funa ndala alright oyina mmotoka yo oyina mmotoka yo oyagala mmotoka nti mugenda kukwatagana oyina mmotoka yo ng'owulira ogi eno yesho gye bayita unscripted mundeke ngende maaso byonna biyita oyina mmotoka yo ng'owulire nange njagala emmotoka naye sina ssente katolaba Gloria Bujera ng'ovuma mubeere mulungi mweraba bye bye